mche yuwana fabatu uliriza gano gema ulire kusibies FM wa yobu jaja nze Joshua Msasi zinsubuga. Government ya Uganda esabye mbalirire nyongereza ya nsimbi obuombi abiri mmokaga nobu kadiru savu mwatano ziyambeko kusasula obwakabaka bwa Buganda. Government ya tukirize ndagane ya siwako mkono wakati obwakabaka ne government ya wakati olebyo bugagabi obwakabaka ebikozesebwa government ya wakati. Ebyo bugagga bino kuliko ebizimbe, ettaka n'ebirala government byekozesa. Mu mwaka 2013, Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda, Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II, yateeka omukono ku ndagaano n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni, ng'akyakanyizibwako mu ndagaano eno nti gavumenti eddiza obwakabaka ebyobugagga byabwo okuli embuga z'amasaza, ebitebe okutudde embuga z'eggombolola, wamu n'ewalala watudde embuga okutudde enkambi z'amagye n'ebirala, okusasula ensimbi ez'obupangisa wamu n'obusuulu, obwakabaka bwe bwali bubanja gavumenti. Government ng'eyita ministry y'ebyettaka n'ennyumba era n'enkulaakulana y'ebibuga etutte okusaba mu paalamenti ng'eyagala eweebwa ensimbi zino ez'ennyongereza okusasula obwakabaka. Ensimbi zino tundu ku trillion y'esatu n'ekitundu government ziyasaba mu mbalirira y'ennyongereza akakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga lino gye kali mu kwekenneenya mu kiseera kino. Okusaba kw'ensimbi zino okwongedde okunnyonnyolwa Minisita Mbeezi w'ebyensimbi Henry Musaasizi alabiseeko eri akakiiko kano enkya ya leero. 26.36 billion to settle claims of Uganda Kingdom against government of Uganda on account of memorandum of understanding signed between Uganda Kingdom and government of Uganda. Mbeera yemu ministro yebyettaka eyagala obuwumbi obulala abiri mu kamu okusasula ekkanisa ya Uganda olw'ettaka lyayo gavumenti lyeyatwala mu kisaaku kisaawe Entebbe, nga mu kiseera kino kwe kutudde ekitebe eky'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mbuuka z'ennyonyi mu ggwanga ekya Civil Aviation Authority. Era ministro eno eyagala obuwumbi bw'ensimbi 14 okulirira bannyini ttaka mu disitulikiti ya Amuru ewazimbibwa ekkolero lya sukaali era ekyuma ekikuba sukaali mu ekya Amuru Sugar Factory. Obuwumbi obulala 7 bwetaagibwa ministro eno okusasula obukama bwa Bunyoro Kitara okutuukiriza endagaano gavumenti gye yakola n'obukama obwo. Ebyonga bikyali bityo, waliwo n'akakiiko akano ak'ebyokulonda nga keetaaga ensimbi ez'embalirira ennyongereza ya buwumbi 3.5 okugabira ebibiina by'obufuzi ebiina abaka mu paalamenti nga bwe kyalambikibwa mu tteeka erirungamya ebibiina by'obufuzi erya Political Parties and Organizations Act 2005. Ensimbi zino zigabanyiziwe eri ebiina by'obufuzi ebiina abaka mu paalamenti okusinziira ku buli kibiina omuwendo gw'abaka gwe kirina mu paalamenti, nga mu paalamenti eno ey'11 ekibiina ky'NRM kye kisingayo abaka abangi kirina abaka 336, National Unity Platform erina abaka 577, FDC erina 32, DP erina abaka 9, UPC abaka 9, GMA omu ne PPP erina omu. Buli mubaka ku nsimbi zino abalirirwa ensimbi obuwukadde 41. Abakulembeze era abakulira ebyokwerinda mu Uganda batudde bukubirire ne bannaabwe okuva mu Democratic Republic of Congo okusendasenda bannansi ba DRC ababadde bayise mu Uganda ne badduka era nga badduka entalo eziri mu nsi yaabwe bateese ku ngeri y'okubazaayo ewaabwe. Ensisinkano eno etudde ebunagana ku nsalo ya Uganda ne Democratic Republic of Congo nga wano we wasuze ababundabunda abavudde Congo era ensisinkano eno egendereddwamu okubudaabuda bannansi ba Congo abo baleme kutya kudda mu nsi yaabwe. Ababundabunda abasukka mu 10 omuli abaana abato, abakyala n'abasajja badduse mu Congo okwesoga Uganda nga bayita ku nsalo y'ebunagana ekyawaliriza ab'ebyokwerinda ku ludda lw'Uganda okulemesa abamu ku bo okuyingira eggwanga lino naye nga buteerere. Ayogerera poliisi mu bendubendu ly'ekigezi Eri Mate ategeezezza nti embeera mu Democratic Republic of Congo ezzeemu okukakkana era nga mu kiseera kino bangi batandise okusitula engugu zaabwe okudda ku butaka naye nga ab'ebyokwerinda mu Uganda bakyagumbye ku nsalo. Officers from DRC have confirmed that the situation across is very normal and this is being evidenced by their people now trying to go back. They are saying situation is normal, there is no more cause for alarm, but we can't take things for granted. With us we continue doing surveillance and our normal security operations guarantee the safety
of both our citizens here and some of the asylum seekers who are still within, as we see most of them off from our country here. Musisinkane eno government ya Congo yeyamye nti yakwongera obukuumi eri bannansi baayo okulaba nga tebaddamu kulumbibwa bakyamu ab'akabinja ka M23 abadde bagifuukidde ekizibu. Mu mawulire amalala, abantu abawerako basimatusha okufa baasi mwe badde batambulira bw'ekutta omuliro yonna n'esaanawo. Baasi eno ya kampuni ya Gateway namba UAU 926U ebadde yolekera Kabale ekutta omuliro era wejiridde ebadde ku luguudo Mwasanjala oluva e Kampala okudde Masaka mu kkoona lye Kampiringisa mu kibuga ky'Empigi. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu yebidduka mu ggwanga Farida Nampiima, mpawo omuntu n'omu akoseddwa mu kabenje kano. Things at checkpoint. Cause not yet known, all people are safe. The bus registration number is UAU 926U. More details to follow. Obwakabaka bwa Buganda bwetegefu okwekolera ku nsonga zaabwo ezirubirira okujja abantu ba Kabaka mu bwavu singa gavumenti ekkiriza n'ebuwa enfuga eya federo gye buyaajaanidde okumala emyaka. Obwakabaka bugamba nti gavumenti eteekeddwa okulabira ku mirimu egikoleddwa Obwakabaka omuli emmwanyi, enteekateeka ya mwanyi terimba, enteekateeka y'okugaba omusaayi, okugema abantu COVID-19 n'endwadde endala n'ebintu ebirala nga zonna zitambula bulungi ate nga nnyingi ku nteekateeka zino gavumenti esobola kuzeekolerako yokka. Bino bibadde mu bubaka bwa minisita avunaanyizibwa ku by'obuwangwa ennono embiri n'amasiro era avunaanyizibwa ku by'okwerinda n'ebyobulambuzi Oweekitiibwa David Kyewalabye Male ku mukolo kwati kulidde bannakyaggwe ne bannasinga oluwalo lwa bukadde bw'ensimbi 11.9 obukadde 11.95 eziwereddwayo okuzimba Obwakabaka mu bimuli bya Bulange e Mmengo. Ekiba ekitusabisa federo twekolere ku nsonga zaffe kambawo ebintu bisatu ate tebibadde ebbanga ddene nnyo nga Buganda ebikoze. Okugaba omusaayi okukyagenda maaso bwe twamalira Kyaddondo nga Buganda emenye likodi y'ensi yonna eyokugaba omusaayi mu kikungu ekifaanaganako bwekyo. Emisinde gya Kabaka Kamalabe nagi yatongozza mu nsi yonna gikwata kifo kyakuna, mu Afrika gikwata kifo kyakubiri. Okwera sikola byafaayo. Okugema okwawedde mu sabbiiti eno okukolebwa twasuse 1,400 abantu abaagemeddwa mu luggya luno lwa Bulange wano. Ekibadeera tekinnabaawo mu Uganda wano kati ayina ebintu byaffe abikutte nga federo aba akyayagala ki? Okujjako weema ze baleese wano tebalina ssente ze baatuwadde kkola mulimu ogwo ku bwereere kutegeeza abantu nti Kabaka akoze eki lagidde. N'olwekyo kitegeeza nti Buganda esobola okukola ku nsonga zaayo. Bwe tuba twogera ku federo bati tunoonya kitiibwa, tunoonya okukola ku nsonga zaffe ezinaayanguya abantu okubajja mu bwavu. Bwe twayingidde mu kaweefube w'emmwanyi terimba, emmwanyi ezitundibwa katale k'ensi yonna akava mu Uganda zaali nnye, tetujja kuba wali ebyafaayo bino oba beetugira ku munyaanya bakoleki. Kitegeeza nti Buganda tusobola okukola ku bintu bingi bwe tuba nga tuweereddwa omukisa ogwo. Minisita avunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu nga ye minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki yeebazizza Ssekiboobo Elijah Boogere olw'okumaakuma bannakyaggwe n'okubagatta kubanga wabaddewo okugenda mu maaso mu nkola y'emirimu gy'Obwakabaka. Nze njagala okwaniriza ennyo mwenna abazze. Kama wange mwaka gwa 2015 ebika ebiwerako byajja ne bikiika embuga mu nteekateeka eno eya luwalo lwaffe. Naye nyinza okugamba nti okuva mwaka gwa 2016 ndowooza oyinza okugamba nti bazzukulu b'amazige basoose okukiika mu ngeri ey'enjawulo. Njagala okubeebaza olw'okuba mukikoze nga muganda wammwe, muzzukulu wammwe yali mu ntebe. Tumanyi bulungi nti mu Buganda obwami buliibwa kika. N'olwekyo bwe yandibaddewo ne mutamuwagira mwandibadde mukoze bubi. Oboolyawo oyinza n'okugamba nti ayinza n'okubanga ye muzzukulu w'amaziga asoose okubeera Ssekiboobo. Era njagala okwebaza mukama wange maaso go Ssekiboobo olw'okufuba okuvuba bannakyaggwe bonna obutalekaayo n'omu. Ssekiboobo Elijah Boogere yeebazizza obukulembeze bw'essaza Kyaggwe olw'okolera wamu kyokka n'awera nti tebagenda kussa mukono ku nkola y'emirimu egy'Obwakabaka. Mbadde nsoma ebyafaayo nalabyeyo ekika ky'embwa ekyakiikako wano n'5,000 ab'empindi muli b'amaanyi nnyo olwaleero era musoomoozezza ebika ebirala ago gakyali mabaga. Njagala kwebaza bakulembeze bannaffe kubanga ku mwaka oguwedde ekyamazima
katikiro ya bebaza era yalaga okusomoza ti obukulembeze bwesazali kyaggwa ate buvuddeyo nnyo era n'asaba bakadde baffe nabo baminisita tutuuleko wano bbali nga oweekitiibwa Kawuki olutabaalo njagala kwebaza bannakyaggwe omwaka ogwedde gwokka twali mu bukadde nga 34 bonna kakati tuyingidde obukadde 40 ate nga tukyalinayo amagombola 7 linga kasanti gakiri mega njagala kuwa bweyamu nakwekakasa omwaka guno tutaweza bukadde 6 nja kuba mu lyazaamaanyi nnyo okuva ekyaggwe bazzukulu b'amazigi abeddira empindi baleese oluwalo lwa nsimbi obukadde 8 abasawo b'ekinnansi baleese oluwalo lwa nsimbi akakadde kamu obukulembeze bwesaza obukadde 3 ate nga musaza singo gombola ya mutuba 8 kikandwa ereese oluwalo lwa bukadde 3,89 manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange Kimenya mateeka RDC oba ssentebe wa LC okusalawo obwannannyini ku ttaka nga munnamateeka Ivan Bwoweka kungulu bwannyonnyola. RDC ne LC wano tebalina buyinza ku nsonga za ttaka mu mateeka. Wabula bajjamu bujja kuyambako kutabaganya wabeerawo ensonga z'ettaka. N'olw'ensonga eyo tebalina buyinza kusalawo ani nannyini ani atali nannyini. Oba bo bennyini okweddiza ettaka eri era singa babeera balina ettaka lye bakozeeko mu ngeri emu etali mu mateeka nabo bennyini osobola obawaabira mu kkooti sekinnoomu Ssentebe w'NRM ekakuuto mu disitulikiti ekyotera twalwa kaana ali mu maziga agatagambika abatamanya ngamba bayingiridde faamu ye ne babba ente 30 ezibalirirwamu obukadde bw'ensimbi 9 Sozi Ssekimpirwazi Ente zino eziwera ddala 30 nga zibalirwamu obukadde 9 ze zabbiddwa ku faamu ya ssente wa NRM oweka ku totwalwa akaana ku faamu ye ekyakatuuma ne zitwalibwa ku kipakiriro ekamuli mu district era Kai ne zibuzibwawo. Twalwa akaana ategeezezza CBS nti okubba ente ze kuno kwabaddemu n'ekkobaane erimu ku banene aba district era Kai kubanga ente zino bwe baziwadde empapula ezazitambuzza ng'ate zaatikkiddwa matumbi budde ekintu ekitakkirizibwa. Twalwa akaana agambye tewankubadde ng'ente zino zabbiddwa kyokka na kati akyayigga ababadde n'ekkobaane mu kintu kino. Ne bazigulira 7 ogw'ekiro ne bakubamu ente 3 ne bazitwala ku kifakiriro e Kamuli mwalimu ne negligence y'abasawo kuba amateeka gali kiriya gonna mu kugaba famisi olina okumanya g'ogiwa oyina okumanya ente we ziva ne we ziraga. Ye omukwanaganyi wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu disitulikiti ekyotera afanda asimwe Muteera ategeeza nti bakakwata abantu 9 kyokka nga waliwo abantu 2 abalina omukono ogw'amaanyi mu bunyazi buno baagambye nti bano bakyadduse kyokka nga bakyabayigga. Disitulikiti ekyotera n'era akayisaako n'ebitundu ebimu bya Tanzania kumpi buli mwezi ente zitaka 75 ze zibbibwa ng'era abatuuze kumpi buli olukya bagumba ku ofiisi eya RDC w'ekyotera okwekubira omulango okulaba nga balwanyisa obunyazi bw'ente obukudde ejjembe mu kitundu kino. Ku CBS FM Radio Bujajja, nze Sozi Ssekimpirwazi. Bannakyewa bawanjagidde gavumenti ya Uganda abakulembeze b'enzikiriza n'ab'ennono okufungiza abateekewo embeera esobozesa abayizi okuddayo ku masomero amangu ddala ng'amasomero gazzeemu okuggulawo omwaka ogujja. Bannakyewa abakulembeddwa Musa Mugoya, omuteesiteesi omukulu ow'ekitongole kya Initiative for Social and Economic Rights, bagambye nti embeera w'etuuse ebyenjigiriza b'eggwanga biri mu katyabaga abaali abayizi kati batembeeyi. Mugoya agambye nti wasaana wabeerewo ekikolebwa mu bwangu nnyo okwagazisa abaana abo okuddayo okusoma kubanga bangi bakutte ku kasente n'omwoyo ogusoma ne gufa. It will be extremely challenging to tell him that, you know what, you leave getting maybe 20,000 or 15,000 per day and go back to school where you will not be earning but studying. So I think back to school campaigns will be effective. One of the things that I feel that has come out very strongly in our discussion is how do we prepare for the opening? First of all, should the opening wait till January? The difference between December and January, I really don't see it. I actually agree with the previous speakers who have said it would be best to open now and prepare the ground so that as we begin a new year, some gaps have been identified, probably plugged, or plans have been drawn on how to address some of the gaps that may not have been anticipated.
Mokubaganya ebirozo kwategekeddwa ku mutimbagano okuteesa ku binokolebwa nga tweteekerateekera amasomero okuddamu omusomesa w'amatendekero ku ssettendekero wa IUIU omusomesa w'amateeka ku ssettendekero wa IUIU Abubeka Matanda agambye nti abasomesa beetaaga okufunirwayo n'entanda ey'enjawulo okubazzaamu amaanyi kubanga bangi bafunadde ebyokukola ebirala. Omu ku bazadde Pastor Jackie Balo agambye nti ne bannaddiini balina okusitukira mu boogereko n'abayizi abo babateeketeeke nga baddamu okusoma era baddemu amaanyi agasoma. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako ppikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu bitundu eby'obuvanjuba n'amasekati ga Africa ekya Sekafa kikakasizza nti Uganda ne Kenya zitaddeyo okusaba kwazo nga zaagala okuteekateeka empaka za Sekafa Women's Senior Challenge Cup ez'omwaka guno. Empaka zino mu kusooka zaali zaakutegekebwa Djibouti kyokka ne wanduka mu nteekateeka ez'okuteekateeka empaka zino olw'ekisaawe ekibadde kirina okubeeramu empaka zino okutandika okuddaabirizibwa ate nga si kyakuggwa kaakano. Akulira Sekafa Oko Gacheo nga mu kiseera kinaali njeru ewali empaka za Sekafa Under 20 Women's Championships akakasizza okusaba kwa Uganda ne Kenya okuteekateeka empaka ezo kyokka agambye nti zandyongezebwayo okutuuka omwaka ogujja 2022. Empaka zino zibadde zaakubeerawo omwaka guno okuvanga ennaku z'omwezi 3 okutuuka nga 18 December mu nsi ya Djibouti. Kenya banaatamegwa b'empaka ezaasembayo ezaaliwo mu 2019 bwe baakuba Tanzania obugoba goolo 2 ku bwereere ng'omwaka oguwedde tezaaliyo olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyali kifungamizza ensi yonna. Bannaffe agesaawo eno kangamalirize mbufunze. Gavumenti ya Uganda esabye Paalamenti ejuwe embalirira ennyongereza ya nsimbi obuwumbi 26 n'obukadde 75 ziyambeko mu kusasula Obwakabaka bwa Buganda okutuukiriza endagaano gavumenti ya wakati gye yakola n'Obwakabaka olw'ebyobugagga by'Obwakabaka ebikozesebwa gavumenti ya wakati. Abakulembeze b'ebyokwerinda mu Uganda batudde bukubirire ne bannaabwe okuva ku Democratic Republic of Congo okusendasenda bannansi ba Congo ababadde bayise mu Uganda nga badduka olw'entalo eziri mu nsi yaabwe nga kaakano baagala kubazzaayo kwabwe. Abantu abawerako basimatuse okufa basi mwe badde batambulira bwekutta omuliro yonna n'esaanawo. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gati bigagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.